J Chameleon, Jose Chameleon, wetwogerera nabwe kityo asobodde okuba nti asibula okuva mu ddwaliro gy'abadde. Abasawo bamutaddeko amateeka amakakali, eby'okuzungazunga nedda, okunywa omwenge nedda, okukwatibwa ng'ali ku sigala luzira oba kitalya. J Chameleon abadde atugendako esala zammwe oba oliawo zigenda zimaaso nokuba nti zikola, era nga ngenda kugamba nti big up on yourself there. Mwebale kuba nti musabira legendary artist. Yadde nga avuddeyo, bingi ebitandise okwogerera ebikankana, era nga tugenda tukutuusaako, naye gegana amateeka amakakali abasawo ge batadde ku Jose Chameleon, era nga bamenyako kwega agamu, obulamu bwe busobola okuba nti bugenda mpola mpola. Yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe yomuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli, amanya neddoboozi bampitantambi Jimson Ambano Kiboya Maxud Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwesiga okusubscribinga n'okubeerawo ebbanga lyonna. Ngenda kugamba ekintu kimu, webale kwefuula nti otambulira ku ebintu ebirina omulamwa, era nga tovanga ku mulamwa. Abantu abalina omulamwa babeera naffe, era tubeerawo nabo wano. Nsobodde okuba nti ngenda mu ddwaliro okunoonya ku kyali wange Uncle Jose Chameleon, Mr Joseph Mayanja, East African namba moja, heavyweight, legendary superstar, Africa, yes, worldwide. Nsobodde okuba nti munoonyako mu ddwaliro. Ntuseeyo nga bateekateeka kuba nti bamuta oba nga bamusiibula, era nga so far ebintu bibadde bitambula bulungi. Bwe ntuuse ku Chameleon, nzizemu ku maanyi, kuba nasooka okumulama embeera yabadde mbi ddala, naye bwe namutuuseeko embeera yanzizizaamu ku maanyi. Chameleon yatandise okwogera, abreathinga bulungi, buli kimu kiri fine, wabula abasawo bamutaddeko amateeka amakakali, era gegano wammanga. Nkiddamu, J Chameleon Gadima Mayanja Joseph, Mr Jose Chameleon Bawa Daniela Atim Tata Abba, yes, bamutadde okuva mu ddwaliro gyabadde alumizibwa obulwadde omanyikiddwa nga akataago n'ekibumba. Abasawo bamuwadde amateeka amakakali ennyo, era nga gegano wamanga. Ekisooka, bagambye Jose Chameleon either akendeeze ku whisky oba waragi gwanywa. Jose Chameleon, Red Label, omwenge ogwo guyinza okuba gwamuleetera obuzibu ne tequila, so nolwekyo abasawo bamugambye taddamu okwata ku cupa ya Red Label oba Black Label oba tequila oba ekintu ekiyitibwa omwenge okumala emyezi 6 bw'ajanjaba ekibumba. Ekirala, bamugambye atendeeze kusigala oba sinakindi amuveeko, kuba gyanakoma okweyongera nga anywa sigala gyagenda okwokya ekibumba. Abasawo bagenze mu maaso n'okulagira Jose Chameleon okuwumula ekimala. Jose Chameleon y'omu ku bantu abateebaka, nti ebiseera ebyemisana abeera visitingako mikwano gye, ekiro bambi musajja wato abeera mu studio, ava ku studio eno nagenda ku studio, like his hard working guy, akola nnyo. So fatigue eyo naye egenda maaso nokuba nti muleetera obuzibu, so bamugambye akendeeze ku kutambula kwe, okuba nti awumulamu nokuba nti avuga nnyo motoka. Ekirala, bagambye Jose Chameleon yeetaaga buli kaseera okubaako n'omuntu amubudaabuda ng'amukola massage, avisingeko sauna, n'okuba nti oba oliawo alya emmere ennungi. Chameleon ebiseera ebisinga tagenda kulya. Abasawo bamuwalakidde okulya obuntu obwo obukaawakaawa obwo obw'enjawulo. Bamugambye alina okusembeza ebikaawa ennyo, omwenge agukendeezeeko, sigala amukendeezeeko, fatigue agikendeezeeko, ebyokusula mu studio, okuzunga mu studio kiro kiramba abikendeezeeko, n'okwestress nga akukendeezeeko. Gegamu ku mateeka ge bawadde Jose Chameleon. Awo bwetwogera mikolo gye gisobola okuba nti gimukyalirako. Ndabyewo abantu ab'enjawulo ewakaawo, ndabyeko baganda be, ndabyewo maama we. Newankubadde ng'ate tetwasobodde kulaba bantu bamu oba endala olwokuba balina emisango egyenjawulo gye bagenda maaso n'okuba nti babanonyerezaako, so Wizo tasobodde kuba nti ajjawo, naye ng'ate kyasanyu nnyo nti Jose Chameleone bwetwogera ali Seguku. Yes, byebyemu ku ebyo byensobodde okuleetera olunaku lwaleero. Mwebale kusabira Jose Chameleone bambi. Jose Chameleone avuddeyo, abasawo bamutaddeko amateeka amakakali, bwagamenya ng'obulamu bugenda, bagagondera ajja kukuza obulamu. Byebyo ebifa amayanja. Nalabye maama we bambi ng'afa essanyu, mami Prescovia Mayanja ng'afa essanyu, nga kwegamba yonna essanyu limubuganye, ng'agamba omwana wange akomyewo. Nalabye Daniel awo nga bogerako naye, nalabye mami Zuwena ng'abeerawo mpola mpola, kwegamba buli kimu kibadde taratibu nnyo. So byebyo ebimu ku ebyo bitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Abampita Ntambi Jimso, Rich Boy Maxud Junior, big up on yourself there, yaman.